ng'ozadde ye program njagala kubuuzaako gwe ampuliriza ku ddakiika zino eziweze 10 ezawukanye ku ssaawa 2 ez'amakya g'olunaku olwaleero nti wasuzeeyo otya. Lunaku luno lwa 6 nnaku z'omwezi ziri 12 omwezi gwa Desemba omwaka tuli mu gwa 2020 ampuliriza. Njagala kwebazaako gwe akedde ogendo kakkalabya ate naawe ali mu lugendo naawe ali wonna woli wosinzira okubeera ng'otaddeko 89.6 Top Radio ogoberera ensonga. Tugenda kuba tooki mu sabbiiti nga bwetambudde ne bengenda okubeera nabo wano tusobole okwogera ku nsonga ezitali zimu. Sabbiiti eno ebaddemu ebintu bingi nnyo, ebimu nga biwuniikiriza, ebirala ate mwana wattu nga birabika nti byewuunyisa engeri gye bizze birabikamu. N'olwekyo tugenda kubitundako mu ngeri ey'enjawulo. Sabbiiti eno twagitandika n'omuwendo ogwalabikanga ogwali gukyasinze okubeera omunene ogw'abantu abakyakwatiddwa ekirwadde eki COVID-19 mu lunaku lumu. Twatandika n'omuwendo gwali gw'abantu 701 ku lunaku olwa nekifuuka nekigenda ku likodi gwe muwendo gwali gusinze okuzuulibwamu abalwadde abangi olunaku lumu. Tuba tukyali awo lunaku lwa kusatu ate tugenda okuwulira nga amawulire amalala agavaayo galaga nti ab'ebiramu babantu bwe baakebera bazuulamu ate omuwendo gw'abantu baali 1,199 abazuulibwamu ekirwadde eki COVID-19 ate omuwendo ogwo ne gumenyawo guli gwe twatandise nagwo sabbiiti ne tuba nti obubonero bwongera kulaga nti ekirwadde kino kirabika kyongedde okusimba amakanda wano mu ggwanga Uganda ate nga n'omuwendo ogwalangirirwa ogwabali bafudde mu lunaku olumu ku olwo nagwo gwali gukanga gwali gw'abantu 12 balambirira nga bonna alipoota ziraga nti baali bafudde olw'ekirwadde ekyo ki COVID-19 ekyongedde okubeera nga kyesoba. N'olwekyo kitegeeza ki? Kitegeeza nti gwali eyo ampuliriza kikulu nnyo era kikakatako okubeera nga ogenda maaso n'okuteekesa mu nkola ebiragiro bannaffe ab'ebyobulamu bye batugamba bulijjo n'aba mu ngalo sanitayizinga gwasobola okwetuusaako sanitayiza ate nga n'ekisinga obukulu byonna ekyokulwanyisa ekikulu kye batugamba kyoteekeddwa okubeera nakyo kyekimanyiddwa nga masiki. Abadde ndabye ebikwekweto ebyakoleddwa poliisi mu kibuga Kampala lunaku lwabadde lwakuna nga bagezaako okuyoola abantu abatayambadde masiki nendaba nga obaoliawo ne bannaffe ebyokwerinda wakati mu lutalo nebasaanidde oba okwongeramuko ku ngeri gye bakolamu gye batambuzamu ebikwekweto bino, engeri gye bakuŋŋaanyaamu abantu, emmotoka bwe babaggalira awamu tebali mu masiki, kwegamba temuli social distance mu kaduukulwa kak'emmotoka gye babatwala nayo obaoliawo weetaaga obaoliawo okwongera okubeera nga embeera bongero gitereeza kireme kuba nti ebikwekweto bityo ate nabyo byongera obaoliawo okuva ku mulamu ogw'okutaasa ate ne bisaasaanya busaasaanya olw'engeri abantu obaoliawo gye bakwatibwamu. Ndowooza okusinza ku kikwekweto kyakolebwa embeera esaanidde obaoliawo okwongera okutereezebwamu. Obululu obugenda okukozesebwa mu kulonda okugenda okubeerayo ng'ennaku z'omwezi 14 January omwaka ogujja ogwa 2021 nabwo bwatandise okutuuka sabbiiti eno gye twogereramu. Twatandika na bululu obwabo abali ku bifo ebyesimbibwamu abakyala bokka. Njogera ku bifo nga eky'omubaka omukyala akiikirira district n'ebifo ebya bakansala abakyala ku mitendera egy'enjawulo bwe bwasooka okutuuka wano mu ggwanga. Ate oluvannyuma n'obululu obugenda okukozesebwa mu kulonda omukulembeze w'eggwanga nabwo ne bujja wadde nga bwajjidde mu biwago. Ssentebe w'akakiiko ak'ebyokulonda omulamuzi Simon Byabakama yatubuulira nti yali asuubira ekitereke kya bululu obukadde 19 bwe bali basuubira okubeera nga bujja ku nnyonyi eya Etihad gye bapangisa okusobola okuleeta wano ekitereke ekyo, naye bwagenda okutuuka nga bakamutema nti tusobodde kuleetako ekitereke kisoose kya bululu obukadde 10 obulala obukadde 9 mu sabbiiti eno ejja bugenda kuba butuuka, era yasuubiza nti bunaatuuka era nga bwe twategeera buno nga bujja nabwo tujja kuba tutegeera. Mpozi n'ekirala ku nsonga eyo kyoyinza okumanya nti bannaffe ab'ebibiina eby'enjawulo tebettanidde nnyo nteekateeka za kugenda kubeerawo nga oluluno butuuka. Ku lunaku olwasooka bannaffe ab'ekibiina ki FDC bokka be baaliwo obululu buno nga buyingirawo. Kakati embeera eyo bwetyo n'etambula bwetyo, naye ng'obululu bwenjogerera mu ggwanga ate nabwo bwasobodde okubeera nga butuuka. Secretary General ow'ekibiina ki FDC Nandala Mafaabi sabbiiti eno era yalangiridde nga bwe yagobye
Ingrid Tulinaawe abadde akulira ekiwayi ekyabakyala mu kibiina kya FDC ate era secretary wa mobilization mu kibiina ekyo lwa nsonga za kwesimbawo ku bwannamunigina ate nga yawangula mu kamyufu k'ekibiina n'amugaa nti amateeka akawaayiro kaffe aka namba 12D akasemateeka afuga ekibiina kya FDC kakyogera lunye nti singa obuwanguddwa mu kamyufu tosaanidde kuddamu kujja ate kuvuganya ku bwannamunigina era bw'okikola kiba kitegeeza nti weerangiridde mu butongole nti ovudde mu kibiina. Bw'atyo n'akamutema nti ekibiina tekikyakwetaaga era tokyali memba, era ebigambo bingi nnyo ebyayisinganya wakati w'ababiri abo nga Nandala amugaa nti nze gw'oyogera naye nze nina obuyinza obusalawo ku ekyo era nze wankomeredde kino kyensazewo teri ayinza kukikyusa. Ingrid n'amugaa nti yosaaga ensonga gy'oyogerako nnene okusinga bw'ogiraba toyinza kumala gansindiikiriza bw'otyo mu mbeera bw'etyo. Ampuliriza olunaku lw'eggulo wakati mu kugenda maaso n'abeesimbyewo ku ntebe y'okulembeze bw'eggwanga kugenda maaso n'okunoonya akalulu ebyabadde eri bitundu ebya Mambuka Bobi Wine ng'ava mu kitundu eky'Ekkole Asale agende mu disitulikiti ezidda ku gy'addayo n'okugenda okunoonya akalulu ebyabaddewo byabadde tebiwoomya Nakabululu kumpi okumala essaawa ezisoba mu 10 wabaddewo akanyolagano okutuwa Bobi Wine n'ababyokwerinda tebamukkiriza kugenda gy'alaga, tebamukkiriza kudda gy'ava paka kumpi essaawa zabaddeeyo nga mu 7 ez'ekiro gavuddeyo nga galaga nti batuuse ne mu mbeera ey'okubeera nti emmotoka eza breakdown zijja okusobola okumujja mu kubo bwe babadde naye nga ebyabaddeyo tebyabadde birungi n'akamu. Ebyajjidde n'ebyo nga akakiiko ak'ebyokulonda kikajje kalangirire nti kayise ababiri bano okuli Robert Kyagulanyi Ssentamu owa NUP ne Amuriat Oboy Patrick owa FDC balekeko maaso g'omulamuzi Simon Byabakama n'akakiiko ke babitebye lwaki bagenda maaso n'okumenya ebiragiro ebyabwa akakiiko ak'ebyokulonda bateekeddwa okugoberera mu kusobola okulaba ate nga batangira okusaasaana kw'ekirwadde kya COVID-19 wakati mu lutabaalo olw'okuwenja akalulu. N'omukulembeze w'eggwanga mu kusaba okwabaddeyo olunaku lw'eggulo okw'okwebaza naye yakijjayo nye n'agamba nti akakiiko ka Byabakama ka Electoral Commission teekako ne poliisi yabatenze obunafu nti balemereddwa okukoma ku bakandidates abatali bamu okusobola okulaba nga bateekesa mu nkola ebiragiro ekiviiriddeko okusongera okusaasaana okw'ekirwadde ki COVID-19. So ensonga ezo kitegeeza nti ku lunaku olwa Mande tugenda kwongera okulaba biki ebinaavaayo ku sayidi ey'akakiiko ak'ebyokulonda ne ku sayidi ey'abakandidates nga bagasimbaganye sabbiiti ejja olunaku lugenda kubeera lwa bbalaza ku makya bagenda kubukeereza nkokola. Twadde tuli awo ebbaluwa n'eva eri mu ggwanga erya America ng'erina abantu abamu beesongamu oluno wano nti bafuuse bakayingo mu kulinnyirira eddembe ly'obuntu. Babasingako bye babyakwerinda abanokoddwayo okusinziira ku kiwandiiko ekyavuddeeyo. Bantu nga Lieutenant General Peter Ereru, Major General James Birungi, Major General Doni Nambasa, Major General Abel Kandiho, Major General Stephen Sabit Muzeyi, Frank Mwesigwa, Kano Chris Njoji Damulira kwegamba bayogeddwako mu kiwandiiko ekyavudde eri mu ggwanga erya America nga bagamba nti bano bagwanidde okuteekebwako envumbo babeere ng'eggwanga eri America tebava kuno okugenda kuliyingira. Twalubirako emabegako eri waliwo abakulu abalala abasooka okuyisibwa mu mbeera bweti abo kwaliko neyali akulira poliisi wano mu ggwanga era agiduumira General Kalekayihura n'abalala. So kakati enteekateeka ze zimu waliyo omukulu agamba mu America eyo nti bano benkubuuliddeko n'abalala basaanidde okubeera nga nabo bayisibwa mu mbeera y'emu. So ensonga ezo ze zimu ku ezo zoyinza okugamba ezibutikidde amawulire mu sabbiiti eyo gyetukubye sabbiiti njo tugenda okukuba amabega era zimu ku zo ze tugenda okuba nga twogerako wano ne bengenda okubeera nabo. Mukulu RCC w'e Kawempe Hud Hussein amaze okubeera nga atuuka wano. Ninda omubaka Betty Namboze Bakireke naye agenda kuba nga aneegattako tusobole okubeera ng'ensonga tuzitambuza mpola mpola nga bw'ojja okuwulira we zitambula okuva ku ndowooza nga baziraba. Komawo tovaawo ne gw'ozadde ye puroguramu kwoli 89 katonyeze mukaaga Top Radio gwe mukutunze omuzira fumbe Rwama Vincent paka ssaawa 4 tugenda kuba twogera ku nsonga. Mukulu Hussein abatuuliriza babuuzeeko. Abatuuliriza bakadde baffe mbalamusizaako nnyo gyebaleko nnyo ze mutuusaako engalo
mwebale kuuma ddembe abalina obuzibu mwafunye mukama atusaasire essebo bannakawempe mbalamusizzaako naddala mmwe bentwala mu kitundu ekyange. Ebiseera ebisinga abantu baffe balungi nnyo, tebalina buzibuzibu, naye tubeeramu n'abeenoonyeza ebyabwe batera nnyo ate okwagala okujja abantu ku mulamwa. Abamu baba beekolera emirimu gyabwe ne baagala babalemese okukola emirimu ne bateekawo embeera, naye generally speaking saawa zino Kawempe tuli kutambula bulungi. Abantu baffe bagezezzaako okulaba nti bakuuma eddembe era nga tukyebaliza ddala, naye abo bagezezzaako okutwalira amateeka mu ngalo. Tubasaba abasinga tumanyi mukozesebwa, tubasaba obutatambulira ku gundi ey'abantu abeenoonyeza ebyabwe abaagala okutabula eggwanga lyaffe, era temukikkirizako ddala. Weewaawo. Njagala tutandikire ku nsonga, tuli mu kaseera ka byakulonda. Akalulu katuuse, oyinza okugamba we kanyumira. Omwezi ogusooka tugukubye olukumu otwe, tusigaze ennaku ziizo ziringa 3 n'ezigwamu nga 23. Endaba egyolabamu akalulu okusinziira ku gye tuvudde omwezi ogusoose n'omwezi guno gwe tugendamu oguddako ogumu n'ennaku nga ziizo, osuubira tugenda kubeera na ground efaanana etya? Ground simbi. Omanyi bannayuganda generally tebalina buzibu, naye ebiseera ebisinga ba candidates abamu bebaagala okukyusa oba okuteekawo embeera. Tumanyiko abakozesebwa nga baweebwa ne drugs, nga bakozesa ebiragalalagala okulaba nti abawagizi tulina abawagizi bennyini abali innocent, abawagira abalina bakandidates baabwe ekiseera ekisinga tebabeera na buzibu, naye mu abo mubeeramu ate abaagala okutambuza ebintu mu mbeera gye baagala. Kakati n'osanga nti kati oyinza okusanga candidate nga yalabira ddala nti bw'asanga omuntu yenna gw'asobola okozesa ayinza omuwa 5 oba 1,000, n'owesanga nti akozesezza ebiragalalagala n'amutuma ne ku kkubo genda bwekalakaase, genda oyokya ebipiira ge. Ndowooza walaba obutambi bwali buyita ku mikutu gye ku TV ez'enjawulo okwekalaka riots ezabaddewo jozi wano. Abantu waliwo abavubuka ng'olabira ddala nti kumpi anywedde oba akozeseza drugs ng'ayimirizibwa aba taxi n'agamba mwenna mufulume n'abajjako amasimu, abamu ne babakuba n'obbakuba. Sesuubira nti omuntu atakozesa biragalalagala ayinza okukola ekintu ng'ekyo. Obutambi bwanjawulo badde butulaga vidiyo ezo. Nga bandi abo bawa ebiragala bino byoyogerako? Anti kakati wewe kankuwa ekyokulabirako gwe Kalanzi saawa zino bw'oba nga olina omusango gw'okoze poliisi n'ekuyita to answer to those issues, owulidde? Abamu ku bawagizi bo ne bateekawo embeera eya riot. Kiba kyangu nnyo okutegeera nti era bano bawagizi baani bakululubwamu be bakoze kino. Kati ate embeera gye bajjiramu ekulaga nti tebali soba bulungi, tebabeera soba abasinga. So kati awo kiba kyangu nnyo ogamba nti bano bantu baalubwamu, be bakubye abantu,
be bali okulayotinga be bali kukuma bewocha ebipiira okitegeera mpulira n'okunyaga abantu obusimu abakyala kati nga Honorable Nambooze ono abayitawo bamusikako akasawo so eyo tebeera demonstration era sibeera mukyamugamba nti bano bantu balubwama owulidde so tukivumirira kubanga abantu baffe abasinga babeera innocent naye nemwagala obakozesa ebintu bye bataagala kukola kibi nnyo era tukivumirira kyotabadde kiriya bulungi baani ababakozesa the candidates abasaidi ki juzi wano candidate omu Honorable Robert Kyagulanyi yakwatiddwa poliisi olw'okujemera ebiragiro bya guidelines ez'electoral commission ez'okulaba nti political meetings tezisuuka abantu bameka 200 so kakati omuntu ng'oyo bw'aba akwatiddwa abantu ne badda ku nguudo ne batandika okuba abannaabwe ne babanyagako obusimu ne babanyagako ebintu byabwe ne bakuma ebipiira oyinza okulowooza nti abo bantu bakasizza kubanga bakutte President Museveni era baba ba Bobi Wine Honorable Robert Kyagulanyi ate it was a planned move bw'onoonyereza obulungi ojja kizuula nti it is something they were prepared to do. Abagenda ku nguudo ne bekalakaasa bali beeteeseteese babeera coordinated omanyi ng'oyinza okuggyeko empewa newange n'osanga nti ebipiira ebyakumu ekintu ng'ekyo kikoleddwa abantu nga 20 bokka ng'adduka wali n'akiteekawo bw'ateekako omuliro ng'avaawo nga mmwe mujja mu getting excited ng'adduka ng'ate agenda walala ng'adduka it was a coordinated move. Abantu abo beeteekateeka batya waliwo amawulire agafuluma nti Kyagulanyi agenda kwatibwa nga tannakwatibwa eruka anti kati gwe ate oba okifuna bubi omuntu yenna kati kankuwa ekyokulabirako omuntu bw'abanga mubbi ng'amanyi nti enkyampulanni ng'agenda kubba wuwe walubwama abeera ne pulaani nti naye bwe bankwata mukola bwe muti. It's common sense. Bayinza okuba nga babbi 5 3 ne bagenda 2 ne basigala ebweru lwaki basigadde ebweru bwe baba bakutte kino kye tulina okukola bwe bavaayo nga bali successful nga tebabakutte nga we move on normally. So it's common sense and it's very unfortunate. Oluvannyuma lw'okulaba ebyo mu mwezi ogusoose ogw'okunoonya akalulu bw'otunula maaso ennaku esigaddeyo field egenda faanana eti field egenda kubeera bulungi egenda kusigala nnungi singa ba candidates bagoberera amateeka owulidde candidate Museveni wamulabyeko nti ayise rallies tyawise rallies omulaba ayita rallies ayita meetings negoloza talina busobozi buyita rallies ate bano abalala ab'ekibiina kye abayita abantu ne bakuŋŋaana tutunulidde ba candidates abo nabo bwe baba bakikola bakwatibwe naye ombuziza ba candidates sisuubira nti abo abalala nabo ba candidates so bo baddembe okukola bye baagala siŋŋambye nti bwe baba violating the rules bakwatibwe. Okay. Era electoral commission tulina ogiteeka ku nninga police lwaki tekikola lwaki tebakwata naye ombuuziza about candidates siraba lwaki oba getting interested mu batali ba candidates abo tubaleke nedda saagala omulamu omukulu message gy'ombuuziza yaba candidates standard of care edependinga ku muntu ki kati saawa zino gwe weefuula omusawo n'ogenda n'okola operation
omuntu n'afuna obuzibu omulwadde, standard of care gye nkusuubirako ate ndala nnyo ne ku musawo omukugu. So kati saa zino if we are to judge, if we are to hold people responsible, to holding a new candidate more responsible. So kyobala nze nkugambye nti candidate Museveni at least obusobozi abulina obuyinza okuyita abantu n'akakadde, naye takikola. Bangi bamwagala ne bayimirira mu makubo, nayimirira n'agamba bannaye covid n'agenda mu maaso, n'ayita meeting ze z'abantu 2 n'akomaawo, n'agenda awalala z'abantu 2. Kati n'obeera noona ali excited, atayagala kumanya oba mufuna covid oba mufuna accident. Ye kyayagala alinga abeera nga akyali mu ndowooza y'okuba nti akyali muyimbi, alinga ayise music concert. Okay. So ekyo tukivumirira era twagala kusaba bannayuganda bagondere ebiragiro, tebasakamenga ku bukodyokodyo obw'aba politicians abamu abenoonyeza ebyalo. Kweyanziza Honorable Betty Namboze yabatuuliriza babuuzeeko. Abatuuliriza mbalamusiza, nebaza Katonda omulungi ow'ekisa bankuumidde okuva lwe twakoma okuwuliziganyako nobadde wayiseewo nno akabanga. Abafunye ebirungi tubeebalizaako Katonda, era n'abali mu buzibu obw'enjawulo omuli okufiirwa wala tubasigira Katonda omwoyo, abasiba ebinyu, abakubagize, kubanga mu buli mbeera ffe ekitubakatako twebaza. Eri abantu bange ab'emikono mbasaasira nnyo obuzibu bwe tuyiseemu mu nnaku zino. Mubadde n'okututtira abantu baffe abawera 5 balamba ku lunaku lumu. Abantu bangi nnyo abavubuka bayiye mu makomera, abantu bangi bali ku bitanda olw'ebiwundu eby'amaanyi ebyabatuusibwako. Kwegamba ggwanga lyaffe temuliimu ddembe na mirembe, eddembe n'emirembe tebirimu. Era abantu bangi basiiba banakuwavu, basula banakuwavu, abantu abaagalira ddala Uganda eno ebyamazima, kubanga it is very difficult to imagine temusobola okubeera mu ggwanga abantu ne bagamba tugende mu kulonda ate nefuuka military operation. Nti abasirikale baffe abapoliisi nga n'okumala tebamala, netugenda ne ku UPDF. Bobi Wine lwe yajja emukono nafuna omukisa okumanyira ddala ebintu bino bitambula bitya. Omanyi Abaganda bagamba nti bakinyumya empekemu agiyita ekisero. So nange naliramu ekirowoozo ekigamba nti ndowooza wabeerawo obuzibuzibu, ndowooza abantu tebakola bulungi, naye kati ng'ennaku z'omwezi 3 Oweekitiibwa Kyagulanyi ku kalenda y'Electoral Commission yennyini ng'esoma nti agenda kubeera mu disitulikiti y'e Mukono. Remember abantu baweebwa ennaku 3 6 okutambula mu Uganda erimu disitulikiti ezikola kati 135 nti omuntu ne bw'aba akoze atya tajja kuzimalayo. Naye ate na zino zagenda okavaringa federo tutuuse olwaleero tutuuse ku disitulikiti eya 27 naye ku 135 singa batukkiriza waliwo ennaku nyingi zetufiiriddwa tuzeeyo ku Electoral Commission batuganye. Ekiro ekikesiza olwaleero Oweekitiibwa Bobi Wine yasanze road block
nga Munnayuganda yenna omulala ne bamukwatira ku road block awo essaawa 7 hours kati nva kulaba polisi egamba tewabaawo abantu ababuzaabuza abalimba we have not arrested Kyagulanyi tetunamukwata ekikulu kiri nti tuli kumulagirira ekkubo lyasobola okuyitamu amangu okutuuka gyagenda nga tayise mu disitulikiti y'egindi nti mpaita kika 3 njogera ebintu bino byenalaba kasokenzijjo bino nalebo edakiika ezo nzikuwe. We need a youth who is disciplined, ideological, and spiritual. There is no opposition in Uganda which I cannot defeat because they have no logic. They have no logic. What are you opposing exactly? What opposition? What are they opposing exactly? If there are some local mistakes, corruption, and so on, those can be handled. We are against them also. So what is the opposition here based on? I don't see a group which has got a correct position in the politics of Uganda today that could defeat NRM. But I think sometimes you mix personal things, personal conflicts, you mix them with politics. This is where the problem may be. Oli wakati program ne was the day wano kuchinana mwenda katonyize mukaga Top Radio entiko ya miziki nebisanyisa negoza day program kwoli ku dakiika zizino 16 ezibulezi 3 ez'okumakya ndino mbaka wa municipal y'Mukono Betty Nambozi bakireke ne RCC we Kawempe Hudu Hussein tugenda maaso n'okwogera ku nsonga wano gwe ayagala okwegatta ku debate eno ngoyita ku message yita ku namba ya noti 7 5 4 wereza obubaka bwo noti 7 5 4 Honorable Nambozi tuyongere kati yagala kubolera nawulidde nga balaga anda Kyagulanyi bwe yagenda nalaba Electoral Commission olukuŋŋaana olwaddako awo mu district y'Emukono lwali successful kakati ate ne biddiramu Kayunga which is not true ennaku z'omwezi 3 Honorable Kyagulanyi yatuuka we bayita ekalagala nakasajja sawa 3 ez'okumakya mu buvunaanyizibwa bw'okwagala okutambula ku disitulikiti 2 nze yali abiteekateeka nendaba obuzibu nti nsobola nti okuteekateeka twetoloole Mukono disitulikiti twetoloole ne Buyikwe enkeera ajje akole Kayunga ate awo tutandika okulowooza nti Buvuma ye tunaamutuukamu tutya naye omukulu bamwine ye RDC w'Emukono yakwata ebbaluwa n'agiwandiikira ffe naye n'agiwa omukulu bamuyita Kabanda Peter yakulembera NUP echairman kati owa Mukono municipality naye nga president yali azze mu kiri kye bayita ekya Greater Mukono naye mukulu bamwine n'awandiika bw'ati gwe mukulu Kabanda nkutegeeza ne banno ti Bobi Wine takkirizibwa kugenda Mukono municipality olw'ebyokwerinda akkiriziddwa kutuukako mu kitundu kye Nakifuma RDC yawandiika era bw'atuuka Nakifuma agoberere nnyo amateeka g'ebyobulamu kwegamba agende Mukono agende mu kifo kimu Nakifuma ate mu kifo ekyo atuuzemu abo abantu 200,000 kyakala nkubuulire Bobi Wine olwalinnya bw'ati ku ttaka lya Mukono district ne batandikirawo okutukuba tiya gas omungi ennyo netandika okwebuuza weero omukulu ono yatugambye nti ye Nakifuma waakiri tugende kati ate lwaki batukuba mwali mususe 2 lwaki walinga bakakwata bwe bati yakatuuka bwati ku ttaka ly'Emukono ne balyoka bagenda nga batuwerekereza tiya gas olunaku lwonna
abakubwa amasasi be bagwa ate ekyo oba bannange bano tekibeeraliikiriza because mu mbeera bwetyo naye ngulaba abaana abawala n'abalenzi batambula bagamba ekijja kikole kijje. Omwana wa mwannyinaze bamita Ivan Muwonge yatula ku bodaboda ne banne mu butuufu bamenyako ku mateeka ga trafiki kubaka boda batulako basatu naye wali enagalama emmotoka ya poliisi nejja ne omanyi kyebayita okunonooza ekintu ekyo tuludde nga tukiraba kiriko ne vidiyo ezimu zetwakwata negenda netomera abaana abo era ababiri ne bafiirawo omu oyo omwana wa mwannyinaze n'okutuusa leero tategeera bulungi genda maaso mu nsi kuba buli wabazeemu okutegeera ng'abuuza oli omuwala gwe tubadde tudde naye ku bodaboda aluwa kyayogera paka leero emmoto akantu kano kabikuka omutwe gwabikuka bwe guti ffe twali tutaddeawo ambulance yange omwana tumutwale Nagalama n'alema tumutwale e Mulago naye kati oyo omu ne tugenda ku muntu owokubiri ne bamukuba amasasi oyo mulaba bulabi munnamwe ng'agudde okusooka banga ebyokusaaga n'okusaaga nti omuntu bamukoze eki bamuse kati tutuuka mu kibuga Mukono nze ng'omukulembeze nina amaka gange magazi at least mwami Lubwama omanye wange omanye nti ne bwenjagala kukyaza abantu 15,000 nina wembakyaza ate nga ne bwobagamba nti mukwate amateeka ga covid ne balyoka bakubatya gaasi nze era bwe nalaba kuba ffe twasaba paaka taxi paaka ne bagituma ne batugamba tujja tawanya traffic ey'Omukono yes ne tusaba essomero baliyita Mukono boarding ebbanga lyonna gye tukuba enkuŋŋaana ne mwa Museveni gyazikuba ne batugamba nti abaana ba P7 we bali basoma ne tusaba gye bayita Mayor's Garden tugamba sebo meya katujjeko wano Mayor's Garden Kyagulanyi asinkanirewo abantu ne batugamba nti kola abakozi ba gavumenti bajja kubaawo mujja kuba mubataataaganya ngamba okay kambatwale wange omugenyi kamutwale ewange mu maka gange nga bwe ŋŋambye abalala mbasaasira abawuliriza tebamanyiiwo ne at least modoleta mukulu Lubwama manya amaka gange ne bwe nsalawo nti nja kukyaza abantu mutwale 2 nina we mbatuuza bakubatya at one time mwami wange yaŋŋamba olowooza tetugenda serukulula nyumba eno gizako mabaati malala kuba yo yokka ennyumba bagikubatya gaasi yena ali ku nsi previously ogwo gwali gwakubiri nga banumba kati maliriza mutuuka mutya abawagizi otuuka ewuwo nga ebbaluwa wagambye yabaganye okujja mu municipality anti we are supposed to adhere to lawful orders omuntu tasobola kugamba nze aladisiwe Mukono genda okuboya esasi n'olimu kuba pu n'olyokuga nti mukama wange ye yandagidde mu mateeka mu mateeka g'ensi yonna kino kitwale luli balinga bagamba nti abasirikale baami babalagira kati mu mateeka g'ensi yonna agakwata ku ddembe ly'obuntu nze ayogera naawe mu by'eddembe ly'obuntu ndi dokita mu mateeka gonna bagamba tekikyaddayo kubeera kyewolerezo omusirikale okola ekintu ekimenya amateeka n'agamba kye bamutuwa we are supposed to obey only lawful orders RCC nga nkyakimalayo kanjogereyo kano agire omwana lunaku lwe nagenda ku nomination nga candidate poliisi yankwata nze ab'Emukono bakimanyi nti
buli kyabyabufuzi kyange kyonna kyemba ngenda okukola nsooka kugenda kereziya kusoma misa baatukuba tiyagaza okuva mu kereziya bwe namala nomination ne baŋŋamba ffe tugenda okuzaayo awaka nga ndaba bannanga abalala abeewandiisiza batambula bagenda bawuubira abantu bakibuule baani nenze namboozi sikkirizibwa kuwuubira bantu ne bajja awaka ne bakuba tiyagaasi wamu okimanyi n'okutuuka olwaliro omwana wange ali ku kitanda yali mu nyumba bambi yekka ye nalowooza kanneesibire mu tiyagaasi aweze ebweru omwana n'asuffocatinga n'apassinga out okumutuukako nga yagudde mu kinaabiro kisa kya Katonda kyokka omwana nga okuba nga akyali mulamu olwaleero kakati ogenda n'obuuza exactly gavumenti eno eyagala tukole ki banafe abali mu buyinza RCC njagala tutandikira awo ku honorable yogedde ku kyebiragiro munno wemukola ogumu emukono byeyisa ofiisi yo etwala obuvunaanyizibwa ki mu nteekateeka z'akakiiko as far as campaigns are concerned? Office ya RDC eri established by the Constitution of Uganda. Era article 203 yegiteekawo ebimu ku bye tusaana okukola ng'oggyeko okumonitoringa n'okusupervisinga government programs fe abakyeyaringa security committees eza districts mwe tubeera. As head of as the chairperson of the security committee, RDC alina obuvunaanyizibwa okulaba nti akwasaganya security mu kitundu kyabeeramu. So n'olw'ensonga eyo munnange Bamwine bw'abanga yawandiika bbaluwa eyo yagiwandikiramu ange eyo nga chairperson owa security mu district. Tasobola kutunulira butunuzi banazingako engalo nga amateeka mukadde waffe Honorable Nambooze gagamba nti balina okugoberera lawful orders ng'ate lawful orders alizimenya. So what was lawful? What is lawful? Kwe kuba nti tulina etteeka erya public health control of COVID-19 rules. Control of COVID-19 rules okusinziira ku Electoral Commission ne rules ezo bw'oba ogenda ku holdinga any meeting amidst challenge eya COVID-19 olina kutuuza abantu abatasooka mu 2. Okitegeera? So kaakati already bannaffe bano Honorable Kyagulanyi ne Honorable Nambooze they have already set a precedence. Buli Honorable Kyagulanyi wagenda tatuuza meeting atuuza ki? Atuuza rallies, ayita rallies, mass rallies, abantu abaki abangi. So RCC yenna oba RDC yenna alina okutwala obuvunaanyizibwa akwatagana ne police alabe nti those lawful orders are abided. Ani determining abantu ebibiri candidate bateekeddwa sisinkana? Determining abantu ebibiri? Position eri bweti olina kutuuza abantu 2. Electoral Commission ye determining abantu 2 negamba balina kubeera abantu bameka? 2. Kati police ekola gwayo okulaba nti police nga eri chaired by RDC nga head of chairperson of the security committee balina okulaba nti eyo lawful order ey'abantu 2 eteekebwa mu nkola. Okitegeera? So candidate alina okuteekawo embeera esobozesa abantu 2 bokka okujja. Tiyagaasa akubwa abeera agendereddwa ku kwawula 2 bisigala abalala bagende. Kati tiyagaasi n'essasi kyekisinga. Obadde ogamba kyekisinga. Anti mbuuza tiyagaasi wakiri osuula wano tiyagaasi omuntu n'adduka n'avaawo okusinga okuba essasi. Era tiyagaasi world over it's a preventive measure police gyekozesa mu nsi yonna. Nno kye mbadde ngezaako okwagala atuuliza ategeere bulungi Yes, nti
police ekikola kugezaako kulaba nti ono candidate asigaza abantu 2 so kyabalenga nti tear gas yemu ku measures ezikolebwa okusalawo nti mwe mugende 2 bisigale kyenjagala tulambula okusookera ddala bw'oba omenya amateeka kitegeeza poliisi erina okulaba nti it enforces rules ezo. Kakati poliisi bwesanga nti mu kifo ky'abantu 2 tulinawo abantu kumpi 12,000 poliisi negamba muveewo ne mugaana ng'ekozesa kye tuyita force. Kati first measure ya force ye tear gas okulaba nti you disperse dispersing abantu baveewo kubanga candidate violating the rules. Mukulu Lubwama tulina issues 2 ze tulina okwansalinga in all this. Issue esooka tulinawo a global pandemic, tulinawo ekirwadde ekya COVID-19 ekiri global. The answer is yes. Tulinawo measures, preventive measures ezokulaba nti ekirwadde kino tekitta bantu. The answer is yes. Preventive measures ziviira ddala ku World Health Organization yaleeta standard operation procedures. They are world over. Olidde omanyinga US okulonda tebasimbye line. Okulonda bakozesa kye Twitter email kwe kwabadde okulonda gwoza lwaki bakikoze ku election day basimba naye lwaki bakozesa emails tebakuba nkungana lwaki bakozesa emails oba oyagala era basimba okulonda oba oyagala okulonda basimba line oba oyagala tuyigire ku America omukulu n'aladisi mugamba nedda kamalize point eno kwanza kuba nina kyembadde developing naone bonambo anti oba oyagala tuyigire ku America oyagala tuyigire ku America nedda ndese example sagala anti example yo yennyini tebakuba nkungana mu America kamalize point eno okitegeera ekibuuzo ekisooka tubuuza oba tulina ekirwadde gye kiri. Ekibuuzo ekyokubiri tulina standard operating procedures eziteekeddwawo ensi yonna World Health Organization tuzirina. Ekibuuzo ekyokusatu ezo standard operating procedures zimenyeddwa. Olidde nga Honorable Namboze ne banne bonna nga tebanagenda bakubya abantu tiyagaasi batulemesezza okubeera wano. The issue is tulina rules ozigoberedde tozigoberedde ani alina obuvunaanyizibwa okulaba nti rules ezo zigobererwa. Tulina ekitongole kya poliisi kirina obuvunaanyizibwa. Kakati gwe bw'oba otunuulidde ekyakoleddwa nga tonaba kutunuulira mateeka akyagamenyeddwa gwoba oyagala ki okitegeera. So of course it's unfortunate nti in the process abantu bafa abamu bambi bafa. Owulidde abantu bafa abamu batuukibwako buki ebisago. Owulidde naye amateeka weegali agafuga COVID-19 ogamenye ng'ate oyagala ntebe yawa president ate toyagala bakugambeko ne ba campaigning agency bo bannambooze bo kye batunuulira kiringa kati saawa zino omwami ono abbi akasimu koono. Owulidde ng'ekyokulabirako gwe Lubwama nodduka ojje ku mwami ono akasimu mu process y'okumuggyako akasimu omwami oyo n'afuna accident. Kati ye Nambooze tagenda kutunuulira nti omwami ono yabbye akasimu, agenda kutunuulira omwami yafunye accident era abaana baffe bakwatiddwa era ye tayagala kumanya ono ye lwaki yafunye atya accident. And that is selfishness. That is mukulu sei njagala ogatteko nekino oba oliawo embeera kati ng'eno yabaddewo akawungeezi k'eggulu ye ekigendererwa kyayo ki nti omuntu akutte kubo agenda kuyingira district gundi kuba sigumu seebiri ne baga nti sigala wano mu kkubo tolina gye weeyongera todda maaso tugenda mabega beeraawo ekyo kiyingirira wa mu nteekateeka njo addayogerako anti kakati Nambooze mwennyini ava kyogera wano nti nno baayagala okuteeka olukuŋŋaana mu taxi park. Si bw'oyogedde ffe twagala enkuŋŋaana zigende outside the central business area okitegeera
ate n'okulaba nti mwenani fe abakulira security anti mbuuza fe abakulira security as chairpersons of the security committee tetusobola kukkiriza ogenda otte bannayuganda abantu bali kufa people are dying kano Shabana Pantariza atufuddeko wano mukadde waffe muzaata atufuddeko wano kati Pantariza yafudde atya nga akwata abantu bali kufa coronavirus munange RCC ow'Emakindye yanfuddeko ate Pantariza yafa atya nga akwata amateeka olw'omululu ogw'obukulembeze toyagala kumanya oba bafa baffe ffe katubayite nga gwoyagala ffe tukole tunambuludde bulungi kireetera muntu kumugaana kugenda gy'agenda anti kakati that is a preventive measure bw'oba ogenda kubba wali nentegera nti ogenda kubba nga lwaki sikukwata sikustopping sebo oyagala ngambe kati genda obbe nkugambye togenda wano waliwo abantu baffe bangi ogenda kuba olukuŋŋaana oyagala ki popularity eyo olinga ali mu music concert this is not a guild election nti obaka kulonda kw'aba students head boy oba guild president mubeeramu this is the presidency olina okulaga standard eyawaggulu si kukola ebintu ebiri mediocrity. Honorable Nambozi njagala tutandikira awo. Honorable Kyagulanyi bamuyimiriza mu getogenda gy'ogenda. RCC agambye preventive measure. Ekisooka kiri bwe kiti mwami Lubwama. Bwe tubeera bakulembeze batuyigiriza okuwuliriza buli muntu. Tolinayo muntu gwosobola nti oyo ayogera kanteeke sijja kumuwuliriza. Wakati mu ebyo oluusi tukaluubirirwa okutuula mu studio nga muno noyogera ne munnayuganda muno naye nga munnayuganda muno oyo akkiririza mu maiti okusinga right. Abantu abamu bw'oba genda ku top nga ndabe balanze bano balasisi olidde naye nze mbawe ekitiibwa naye kankubulye mazima ebigambo ebyo byamwogera ssebo bituluma era singa kisoboka tetwali tuddenga nammwe wanyisiganya birowoozo ku bigambo bitaliimu nsa kansooke nkubulire twogera ku bulamu bw'Abannayuganda ffenna bwe twagala ennyo mu disitulikiti y'e Mukono bukyanga covid ajja abantu aba babiri records beziraga nti bafa covid mu disitulikiti y'e Mukono bukyanga tandika mu March. Yes. Naye ate kituufu ki amalira ni Mukono. But we have statistics, we get this information. Mukulu Hudu Hussein amanyi bameka abakafe Mukono. Andeke malo okwogera ebyange abadde wano ayogera by'amuleke. Abantu be basse Mukono ku masasi ate bo bangi nnyo okusinga abafudde covid. Waliwo omwana wa foomu mutabani wa Mutasiga onyo omukazi namwandu firwa mutabani w'omukulu kintu kyannaku bamusanga kaboda ne bagamba nti bodaboda zabadde zakoma ssaawa simanyi 9 kati ye bamusanze nga muyiseemu eddakiika 2 ne bamukuba amasasi ne bamutta misana olidde kakati ssebo fena tubeera mu Uganda muno covid alabika akwatira ku Kyagulanyi ku Namboozi nkugambye nti bwe twagenda ku nomination day abalala bonna ba candidates bewandiisa nga balina n'emmotoka zaabwe ne bagenda nga bali mu mmotoka bawubira ku bantu era si kivumirira kyali kituufu Kibuulo Muleka amaze okubeera nominated nayimirira mu mmotoka ye nakulemberwa ekimotoka ekirala eky'emizindaalo nagenda nga yetolola mu constituency ye nga wabuubira kuki ku bantu kyali kituufu. Kakati bw'obuuza nti ate ye Nambooze ekyo tebakimukiriza nakumukkiriza ye Nambooze bamukwatirawo. Tulaba abapoliisi abatukwatisa amateeka ga SOPs babeera ku Bukabangali
nga batudde kuli bekkatiddemu ne bakwata bannayuganda bamu ne babassa wansi w'obutebe obwo bo ne batuula eno waggulu nga tebambadde wadde masks era nga tebeereseemu distance. Bayoola abaana ne bagaa nti bano tubakutte bamenya amateeka SOPs ne babatwala kati nga ku poliisi ey'emukono ne babateeka mu kaduukulu abantu 100 ate awo ne beerinaana nnyo ne beenyigiriza nnyo n'okusinga gye babakoze eki gye babajje. Mukono DPC waayo bw'aba yawonye mukama yeebale. DPC abadde mulwadde wa COVID. DPC walwalira COVID kitegeeza tine ku poliisi awo banne bano abasirikale bakulembera bafuuse ba suspect abo bo be bajja okukwata. Nze nalaba olunaku mwami Museveni lwe yali nominated tulina ekifo mu kibuga Mukono bayitawo ku ssaawa ya meeya eri wakati mu luguudo bweti abeenaale mu bajja ne basibayo obugoye obusale obulungi obwa yero ne baleeta engoma nnungi nnyo ne baziteeka ku island akali ku kkubo ne bakuba engoma ne basanyuka nnyo olwa kandidate waabwe abadde nominated. Era nze njagala kugamba Lubwama ng'omu ku bakulembeze b'Emukono ekyo saakirabamu buzibu weero emmotoka zijja kuslowinga down naye essanyu ly'abannansi nakyo kintu kikulu kubanga mu nsi muno tetukolera bukolerezi bintu bibeewo. Ekimu ku bikulu nti bannansi basanyuse bayisiddwa nga abantu kyova olaba kati gavumenti ezimu mu nsi eriyo ne minisita wa national happiness genda Bungereza amawanga gonna kati bafunyeyo ne minisita gwe baga ono minisita wa national happiness omulimu gwe alina okulaba nga bannansi bakola ki basanyufu. Kakati ekiruma kwe kulaba ab'NRM ne bazinira wakati mu luguudo naye mabega eri ku Market Street nebeerayo ofiisi y'aba NUP nabo ne bakuŋŋaana ku ofiisi yaabwe bali mu luguudo naye bano ne bakuŋŋaana ku ki ofiisi yaabwe ne bawulira Kyagulanyi abadde nominated ne bakuba enduulu ne bazina. Poliisi nejja n'obukambwe nnyo neekwata bano ab'NUP neekuba neetemula neesiba nga bali bannaabwe abalala bali wakati mu luguudo bazina teri abagambako. Waliwo ebintu ebimu kubanga tetukyasaana nakubyogerako mbu constitution yegamba bweti kubanga mbuuza constitution ya Uganda lwaki ngijuliza just kwerumizaawo nnaku naye nga tewaliwo agissa mu kitiibwa. Bo bano balabamu obuwaayiro obwo obubafuula ab'amaanyi era n'atandika okugamba nze RDC nze kyamaani waki wa security. Omuntu wa security yali badde non-partisan. Emundu AK-47 bagita 47 AK-47 ya lutalo mundu ya lutalo olwalero poliisi y'eggwanga yeekwate mundu eyo ng'egeze okukwasisa bannansi ebiragiro ekisembayo ku nsonga eyo. Mu mateeka mubaamu amateeka n'ebiragiro. Ebiragiro palamenti yeteeka amateeka gonna naye genda newandiika mu tteeka nti minisita anayinzanga meeyi okuyisaayo ebiragiro okugayidinga bw'ati. Tubadde n'omwaka mulamba kya COVID ajja palamenti yalisobodde bulungi nnyo okutuula etukolayo etteeka ly'ekiseera kino kuba tosobola kukozesa amateeka ga byabulamu n'okugala booda okugala bizinesi n'okola ki regulation nga eri subsidiary law yalibadde erina weekuma ng'ekiragiro. Kati minisita w'ebyobulamu n'ojjayo SOPs ezo n'oziteekawo naye nga zakukwasaako bantu baki bamu. Ekirala tekikola sensi ne bw'onookayana ne bw'onookola otya nga mu kikuubo tujjudde naye ng'ebbali wali
bwobaawo omuntu natula n'abantu 5 munabyafuzi mugenda ne mumukuba nga we mugamba tituze wano kubawonya covid kino katugambe bwetu tikyanaku nnyo okubanga covid yajja mu nsi yonna nefe wano mu Uganda omulalu bamutikira essanja nti gavumenti eno yefuulidde ddala gavumenti yabatujju kati bwe bagattako ekya covid baba bafunye ku ndaba kuki Mwami Museveni yes kobosembayo nako Mwami Museveni yes tasisingana bantu bangi kino kyokka bonna basisingana babatwala bo ne babakebera covid oba waliyo omuntu ali selfish singa oyo onala disi yamanyi bagambye fe tuli selfish atulaba tukuŋŋaanya abantu naye Mwami Museveni ye ng'akozesa sente za ggwanga buli agenda omukyali bamala mukolaki mukebera ekifo kyokugamba nti banange tunoonye sente tukebere bannayuganda bonna tulyoke tumanyi nti abalwadde tulina bwe tuti abalamu tulina bwe tuti n'olwekyo 1 tuteekeddwa okujjanjaba abalwadde 2 tuteekeddwa okulaba nti obulwadde tebuva ku balwadde kugenda kukusaasaana ku bantu abaki abalala naye Mwami Museveni oyo ng'akoze ebyo aba agenti be bonna abalala n'omuvu kuba wamulaba minisita w'ebyobulamu yennyini bo bagenda ne bakuŋŋaanya abantu era ne bababuulira eby'omukulu Mwami Museveni nalwaki basaanye omulonda eno nga bebagamba nti mwe temulaba pulezidenti bwakutemateeka temulaba pulezidenti bwakutemateeka naye nga eri batambula bakuŋŋaanya abantu bayisa ebivulu nja kukuddira kambatwaleko bannaffe aba Georgia Construction Limited Georgia Construction Limited bagenda kuyamba okutuusaako biodigester septic tank ennungi enzimba yayo nyangu nnyo ate ng'ekekkereza bw'ogerageranya ku zaali enkadde era nga wonooba okozesa ojja kufiisa obukadde 2 obw'ensimbi za wano ewangala emyaka kuva ku 35 paka ku myaka 45 ate ng'etwala ekifo kitono nnyo fuuti 3 septic tank eno tekosa butonde bwansi ate nga bakugamba nti bakyusa n'ezajjula ne baziteeka ku septic tewunya tenuunibwamu ate teddaabirizibwa aba Georgia Construction Limited ojja basanga wali ku byansi General Hardware ekibiri Busabala Road oba sikyo bakubire ku namba y'essimu noti 7 noti 2 31 noti 9 noti 3 nkugambye bafune ku noti 7 noti 2 310 93 beba Georgia Construction Limited abakolera biodigester septic tank ennungi RCC njagala twogere ku nsonga y'akakiiko k'ebyokulonda kalagidde bakandidate babiri Patrick Amriato FDC ne Kyagulanyi Ssentamu ku bbalaza ya Sabbiiti ey'ejja babukeereza enkokola balabikeko okuyitibwa kw'abakandidates bano ng'omwezi mulamba gumaze okuyitawo tusigazza omwezi gumu kigenda kuyamba kitya mu nteekateeka z'okunoonya akalulu waliwo abandyagadde bayitibwe immediately olidde naye chairperson w'akakiiko k'ebyokulonda gwe mmanyi obulungi nti Justice Mulamba munnamateeka alabika badde ayagala kufuna bujulizi obumala ndowooza wawulirako emabega awo yakugamba nti teyafollowinga ekyagenda mu maaso so he must have been investigating era kati ategedde kiki ekyakolebwa so wadde omwezi guyiseewo ndowooza kyekituufu kyekiseera afeesinge candidate ono amubuuza 4 ssebo banno abamu ku banno bagezaako okufollowinga rules gwe kiki ndowooza oyinza okuba oli awo era tulinze nnyo tulabe ansa ki Bobi Wine gyagenda okuwa bannayuganda oyinza okuba nga alina ansa endala kubanga mukulu Lubwama amazima gali nti tuve mu byokwekweka buno obulwadde buli deadly va ku bya Honorable Nambooze ogamba nti kijja kitya nti mu kikubo gye bali singa gavumenti eno erina obusobozi obuliisa bannayuganda basigale ewaka n'okubalabirira mu buli kintu kyonna yandikikoze lockdown president yaguma bugumi n'agamba abantu bange saagala bafe naye at least kyetukozeeko tumaze okubasensitizing ekimala
bamanyi covid-19 kyekiki bamanyi standard operating procedures eziki n'ebirala kati saa zino katugume bagende naye singa badde kisoboka twandisigadde mu lockdown bannayuganda gavumenti nebawa emmere nebawa ne services zonna ezetagisa kwegamba RSS ogamba abali mu kikuubo bakuŋŋaane abali ku nkuŋŋaana bo tebakuŋŋaana ngambye nti abali mu kikuubo gavumenti era egezaako okuteekawo measures nebagamba mulina okubeera ne masiki mulina okubeera ne sanitizer wasemba ddi okuyitayo abasinga anti kakati munnaye sente buli munnayuganda agenda gondera mateeka naye abafaayo ku bulamu bwabwe bakikola era wansi eyo mu kikuubo wadde endudde ogendayo naye nga ogenda mu dduuka erimu n'osanga nga ayina masiki ye ayina sanitizer era ku dduuka n'ateekawo akawuzi n'agamba toyita wano olabira ddala omuntu afaayo ku bulamu bwe kaakati gwe bw'osanga nti oli ye tafuddeeyo tosobola kukozesa eyo nga justification okuyita ate oli mwenyini yeetwala naye wano ate it is a principle of law nti abantu bonna benkana wansi w'amateeka everybody abantu fenna munsi tekyetagisa nagenda wala nnyo abantu bonna benkana wansi w'amateeka eyo article 20 equality before the law okitegeera kaakati equality eriruddawa nga candidate omu ayita abantu 2 nga candidate omulala ayita masirali what is the equality anti agamba equality before the law amateeka gafulumye nti mwina kutuuza abantu 2 gwe candidate olemeddeko oyita masirali kakati what is the equality nga ate candidate ono ayita 2 takikola nti talina bantu bangi very many Ugandans bandyagadde bajje kula naye tebakikola so n'olwensonga eyo negozadde ye programu tukyagenda mu maaso dakiika ziweze ya 21 ezawukanye ku ssaawa 3 ez'amakya agaleero Sheikh Mugenya asooka webale kubeerako Senda Ulembuya naye kwali webale kuweereza Mr. Lubwama RDC alimba nnyo bw'agamba nti abeekalakaasi baali bagule kubanga n'obujulizi alabika tabulina zitatajole namuŋoona Honorable Namboze mutumiddeko nagambye nti Charles Rubinge namuŋoona nsubugapo okay fe bannayuganda kyetwagala kalulu ka mazima n'ebbaluwa eyavudde ebweru eyogera ku bakulu yatuwadde amaanyi nze Rubinga Charles namuŋoona n'agamba nti lwamazima tovujjera ddi ndi mukono nebaliza nnyo mbaka Namboze olw'omubiri gwayirawo abantu n'okusigala ku mazima yadde gakaawa naye aba NRM batunyigiriza ekimala wabula kijja kuggwa Matovu Gerard bwatyo bwagambye nagaya Simon from Palisa whom does Sipapa Lady Mariam and Bebe Cool work for and if Museveni what is his response to the concert scene held by the above artists RCC answer me RCC bakabuno yandibuulidde that guy from Kawempe mutuufu nnyo abakulembeze balina okuba ekyokulabirako mu kulwanyisa COVID-19 era basuubirwa okuba ab'enjawulo ku be bakulembera kiba kikyamu nnyo omukulembeze okugamba nti ajja kumenya amateeka kubanga so and so naye agamenye oyo taba mukulembeze mutuufu William Mubiru alina bingo bwati bwagambye onage bali kuweereza omubaka wange mutumidde naye RCC mugambe nti presidential guidance on COVID-19 is not a law so there is a public health act if we are to follow the standard operating procedures must come from the parliament not in state house by individuals yesemwaka Byron alieri mukono okay nagambye nti Honorable Namboze mulamusiza nze sigawa Richard mu kiwanga fa abalonzi tugenda kuwagira NUP era obululu webuli bungi nnyo nagamba nabale kuteseza bulungi nalirowoozezza nti ababaka nga ggwe nakawunde temulanda n'abalala abatubeererawo ntogikwatako tetwali batawanyiza kunoonya kalulu ye kabonge nagambye Mr. Rwamanze munankyukakyuka Kalemaru Honorable Namboze mulamusiza mugambe tatya asigadde kulayira mbuuza RCC Museveni beyatta bameka ngajja bebassa amasasi mu kiseera kino COVID yakatta bameka gavumenti yammwe okay kale onaga Vincent good morning please tell RCC that we are not kids and we are seeing what is happening we shall vote for Bobby not Museveni aguma Emma bwatu wagambye Mkuluseino was there COVID during Besige's time securities for
first family and for Ugandans. My question is to RCC, if the government changes, will you still serve Mr. Museveni? If not, then be neutral. Simon, force of change, what you were Gambia. And Gambia Isaac from Kamuli, Mr. Luwama, we are tuned in but never expect those RCC to talk negativity about NRM. Sorry to explain why there wasn't police intervention in Museveni's rally in Busia. Kali kanjira nkoma kwoyo. Honorable Namboze, President wabamuyise kachika k'ebyokulonda. Mwezi mulamba guyiseewo gyebuvuddeko abadde kyajjave mu sinkano ne ssentebe y'omu byabakama nga yekubira ndulu kuba byakwerinda. Ensisinkano eyasooka n'ebbanga eriisewo bukyebeerawo gattako okuyitibwa kuno tusuubirewo enkyukakyuka mu kampeyini eno ng'egenda mu maaso. Ekisooka ab'ebyokwerinda singa baafuluma ne bakwatisa amateeka ga COVID kyenkanyi ebintu singa kati byangu nnyo bannayuganda bonna singa amateeka bagakwata tekyali etagisiza wadde n'okugamba nti ye gundi tumusindiikirize singa bakola ekyo kyokka ne tugamba yes ensi yonna erina obulwadde etteeka namba 1 2 3 4 5 gakoleddwa gatereddwa mu gazeti ne bagakwatisa kyenkanyi ku bannayuganda bonna okulayirira Lubwama singa abannayuganda singa tyaga amateeka bagakwata ki bulungi. Era naffe ojjukira COVID wano nga bamulangiridde buli kimu ekyetaagisa okuwaayo oba okolagana ne gavumenti obulungi twakikola. In fact bo batuuka n'ekiseera ne batugamba mutuveeko tetwagala tuyamba nga ffe tutaddewo n'apiiro egamba nti bw'oba gukkiririza muffe naye ng'oli musawo vaayo tuyambe bannayuganda bannaffe oba gukkiririza muffe naye ng'oli munnayuganda motoka topaakinga nayo waka kugiyimiriza ku bifunvu giweereze etambuze ki bannayuganda. Bwe twagenda mu palamenti sente twazisumulula ne tuyisa ne we baali batusabye era tewavaayo wadde omuntu omu ku ffe mu opposition yawakanya. Minisitule y'ebyobulamu yakola enteekateeka n'etugamba singa palamenti etuwa biliyoni 62 tugenda kulwanyisa obulwadde buno era bannayuganda tube nga tulina we tutuuse. Palamenti negamba musabye mmeka 62 no tubawadde 104 billion. Ne bajja ne baga nti mwategeeze nti tugenda gabane ku mmere okusooka tutajetinga families miliyoni 1.5 Kampala n'emiriraano ye first target. Era ojjukira ekyalimu nga mukyala Kadaga yakikulembera nti abanange nedda emmere temugabako Kampala yokka emmere efuuka ya Uganda ki yonna kuba abanansi bonna twagala babeereko awaka. nga Mwami Museveni akootinga Bible Mukama yennyini we yagamba abaana ba Isirayiri nti mwekwekeko katono. Kaakati etuwayo 59 biliyoni kugula kawunga abantu ne baga nti buli muntu every person so every home buli muntu bajamuwa kilo 6 kwe bakola naga tuwe 59 biliyoni twazisumuluza n'amanyi ne tuziwaayo. Amagye ne poliisi ne baga nti obulwadde buno bulimu okuuma ensalo, obulwadde buno bulimu kafyu, mutuwe biliyoni 8 mwemu ffe tugende security ebeere gulugulu ne tuziwaayo ssebo mukama wange. Districts ne zigamba naffe ku district eno naffe tukola mutuweereze ku ssente ne district nazo zitambuze kaweefuba ono ow'okubuulira abantu obulwadde buno. Manyi obulwadde bwa COVID bulimu enkola 2. In fact obulwadde bwe butyo bwakyejjira buba bwetaaga medical kwe kujjanjaba nye muba mwetaagamu n'okusomesa abantu n'okubabuulirira kubanga it calls for behavior change.
district ne tuziwa bilioni 36. Kampala yoyoka ne tujiwa bilioni 2 yoyoka nti minister wa Kampala nti Kampala capital city kuziri 36 zituweereza bilioni nene Kampala tujongereyo ezaayo esente nezifuluma twewola waliwo kyebayita okwewola nojuzaawo. Ekyokubiri twakola reallocation tyabana zino twali tuzitadde ku kino naye ziveeyo zidde ku kino kyekirimu omulamwa. Ababaka ba parliament twewa bilioni 10 nga tugamba naffe abantu batukaabira naffe tulina kubanga gavumenti yatuuka mu buzibu nga terina ambulance. Twebaza nnyo omubaka w'emukono ye Munnayuganda yasooka okulowooza sobola okuteekawo ambulance ku buli constituency nga ye community eri on call. Ekyavamu ababaka ba parliament bangi nabo ne bakola ng'omubaka w'emukono ne bazigula. Olwaleero parliament twamobilizinga ambulances 185 ne tuziwa gavumenti nga ziva mu parliament. Yes, z'omu Namboze nawaayo ambulance 2 nga njagala abantu baffe tuyambagani okumala emyaka mingi. Museveni abadde tafeesingangako bannayuganda nga bamulinda abalage guidance nga bakola byayagala. Era nze z'omu ku bantu abaasanyuka ennyo buli kintu ekibi kijja n'ebirungi ne covid atuyambye. For the first time bannayuganda owulira nga ffenna twogera kyekimu. Besigye n'atuula ku internet n'atandika okusomesa ng'omusawo. Nywa byokya, teekamu entangawuzi, kola bwoti. Naye ekyatumala enviiri ku mutwe okutandika otegeera nti kiki kino. Ojjukira abantu bakwata ne ssente zaabwe eka ne bazireeta. Olwaleero bwebabuuza nti essente ze twasonna nga tuwa Amerika lolo okulutu zo zaakola ki? Eza parliament kankubulire eza parliament njagala kulaga bwe twalemwa waawavu obuzibu ku kintu kye twali tumaze okizimbira kuyitibwa kwa Kyagulanyi yes ne tukwata wano nabagamba ababaka ba parliament sente ezo zemwewadde nyingi nnyo zalitaddewo ICUs 10 mu Uganda buli muntu n'abala sebo sente twazizaayo ate era nga ne tuzizaayo nga n'obuswavu tuli baki baswavu nga bana okiyinza muto okugamba nti mufune sente ku buzibu buno bwe mulaba ewaffe mukono ku district bwali obukadde 10 kuba tuli ababaka ba parliament 5 fena twazikwata cash. Nsasira nnyo n'omubaka Ssenyonga Muyanja ye yali awadde aba district mafuta lita 10,000 era sente zino bwe yazifuna n'atwala eri n'asasula amafuta. Naye bwe batugamba tuzize gamba kipana agamba nti petrol station yatuwa amafuta bagirangako mu birango nti anaaguza amafuta afya ezo zigenze omusaya nakwata ne miliyoni endala 2 nawayonzikiriza olwaleero bwe nkubuuza oli munnamawulire obuwumbi 10 ba MP bwe bakomyawo bwakola mulimu ki? RCC wali wano Deva Task Force abazifuna ensi ezimu zizimbye n'amalwaliro obudde bwade bumala. Ensi endala zikuze ebizimbe kuba bibeera mu nsinze buli naku mbagamba nti Mukono waliwo bye twali twazimba kitambula abimanyi nga twali twabizimbanga hostero university netwefuulira nezimba hostel ezaayo bizimbe makula kalina ne kalina biri wali Mukono byereere. Twalina ebitanda 6,000 mu Uganda. Abalwadde bonna we balwala bamu private ng'ogaseeko ne gavumenti. Tulina ebitanda by'abalwadde 6,000 ng'eggwanga. Bwe tufuna abalwadde 6,000 mu babiri abo ababiri baba balina kusula ku ttaka. Ne tulowooza nti ndooza kano keekadde okwongera ku ICUs. Mukono waliwo university twali tuzimbye technical school. Sino president yagambira nti buli bantu bafune skill. Ne tuzimba technical school e Namataba. Government yagiteekamu sente nyingi.
kati olwamala ne baga nti ate bagiwadde abachina bakole mu university abantu b'emukono ne baleeta emifaliso ne bagenda nyaga nti banaye mujje wano wetwa tu establishing a center twalabiraawo goodwill eyo ng'eyonoonebwa bakutezaako bakubye bagadde okutta batandise okukuba ffe banamboze naye oli omulala yagamba mbu yeye maama covid minisita w'ebyobulamu ayambuse waabwe alangiridde kwesimbawo akuŋŋaanyiza abantu bazina kati abantu kwe kutandika okugamba bannange covid Kyagulanyi yekka ne batandika tulaga abalwadde malwaliro bataddeko endongo bazina tulaba abalwadde mu nsi endala bali mu butimba bw'okusigeni tetubuuza no covid aluma bannayuganda ye bwakikaki abantu awo gavumenti we ya losingira trust ku bulwadde buno era ne tububangolinga bw'ataabe mukama kutuyamba fa ku bino bye beebuzaabuza nti namboze wayisa abantu mukama bw'ataatuyambe obulwadde buno busobola okutta more than half of Ugandans. Mukama bw'atatukole ki bw'ataatuyambe n'olwekyo ng'afundikira Kyagulanyi okumuyita n'amuliyati ojja bayita naye teri yajja kukkiriza tulwanyisa covid bwe kyafuuse nti amateeka ga covid gakwata ku opposition bokka mwami Museveni bw'aba tayita nkiiko atya buti ng'omuntu kuba bwe buno obulwadde yabutya ate kitegeerekeka kuba baatugamba nti ku bantu abakuze mu myaka n'abantu abalina obulwadde obw'olukonvubwa bumenya mujenje ki kalu naye njagala nkubulire eri mu byalo ne mu bibuga abantu b'NRM beekuŋŋaanya ekyeteeka ekisinga okuba obvious kyemba nkubuulira bagenda mu kalulu kaabwe aka primary nga kakusimba mugongo electoral commission njagala gibuuza omanyi buli kulonda kwonna mu Uganda electoral commission kugikwatako electoral commission eyita Kyagulanyi njagala embuulire yali luddawa nga ab'NRM bakuba akamyufu kaabwe nga bayesimba mu mugongo ogira okoma honorable Mayombwe Edward Kiberu agambye nsaba kubuuza RCSO nti oba bakola biri mu mateeka lwaki Kyagulanyi yagaanibwa okukola consultation meetings which is constitutional ng'ate ne covid beekwasa yitannajja byasembye nayo sigenda bisoma naye ekibuuzo kitegedde ekibuuzo nkitegedde naye nga sinadda ku kibuuzo kwegamba honorable Namboze simutegedde bulungi ayogedde wano nti twegendereza abantu kumpi 500,000 bagenda kufa covid-19 asigambye 500,000 agambye kitundu y'abannayuganda so ku population y'abantu roughly 45 million agamba milioni 25 Katonda bw'atatuyamba bayinza okufa tuyinza okufa fenna naye ate yakulaga nti obulwadde tebuliiwo anti njagala tugende empola bw'ogambye bulwadde ki buno obukwatako abamu ate n'ogamba bwe tutabeera beegendereza abantu milioni 25 bannayuganda bayinza okufa kati awa I'm confused kubanga that's a very serious contradiction ate etya nga bw'oli confused ngamba nti kino mpa clarification badde otegeeza ki nze nja kunnyonnyola omanyi kati obulwadde bwa covid-19 teweetaaga nti politician yagenda okusalawo bakugu dokita abakugu era World Health Organization we yafulumya SOPs yatuuza bakugu teyayita musicians awulidde teyayita politician yayita ba doctors era badde mmanyi nze honorable Namboze agambye doctor yakubulidde obwa dokita bwebuva tewawulidde ndooza ekyo nkimisinze kiri dokita w'abasawo kati gwe tolina authority okwogera ku something eyetaaga omukugu omusawo abakugu bavuddeyo ne bagamba president
bino byetekebwe muki mu nkola naye nayita tiimu ye n'agamba bino birina okuteekebwa mu nkola ate nga biri mu nsi yonna naye kati gwagamba obulwadde tebuliiyo toli bikola naye ate okaaba nti abantu bayinza okufa kati kiki kyoyogera okitegeera kati nzawo ngaetenga confused completely so n'olwensonga eyo ekibuuzo kikyali mu ddiiro nga tonnayogera bino byonna nti simanyi bano babawa ssente bano bafuna bweziti ezo ssente parliament weeri kuza appropriatinga naye kakati webanga bagamba nti emmere kilo 6 buli munnauganda okay RCC wumba mudakiika nga zizo negate kubali ku masimu webale nnyo mukadde wange badde mbuuza wano mukadde waffe Honorable Namboze ayogedde ku ssente parliament ziyawa bitongole ebyenjawulo ebya gavumenti yalizamu omusolo naye twatunda byafeka omanye ebiseera ebimu tucomparing oli n'agamba lwaki oleeta America naye America tulowooza nti erina health system esingira ddala kumpi mu nsi baali balina zi oxygen zezo zonna buli kyonna kyoyogerako naye abantu babadde bafa naye kati wano n'emmere gy'ogamba oyogedde kilo 6 buli munnauganda kilo 6 omuntu agenda zirira mwezi mulamba so at the end of the day kyetulina okumanya nti obulwadde buli deadly. This is a deadly disease. UK, these are super countries zirina health system eziri powerful nene bona agamba nti bataddewo amalwaliro bagalina gogamba wano twate baguze malwaliro biki ebyo tebi ekikulu kiri nti obulwadde buno bw'oba osobola bwewala n'ogoberera SOPs ne bona agenda mu ddwaliro eriri litya ng'obufugi oyinza okufuna obuzibu n'okola ki n'otakomawo kyovola gavumenti eremedde nnyo ku SOPs sokoddemu oli eyabadde akubuuza ku Kyagulanyi nti embeera eriwo kati nga covid waali yaliwo ne mu consultation meetings nga covid tannajja lwaki biri bwe bityo ku muntu y'omu ekiseera ekyo bwe mba nzijjukira bulungi Bobi Wine yali atandise campaigns prematurely ng'ate campaigns bw'obanga oli presidential candidate wadde na bano ba honorable MPs electoral commission njogera ku kiseera nga Kyagulanyi tannafuuka candidate amaze okusaba akakiiko ak'ebyokulonda omulamuzi byebakama amutadde amugenda weebuuze ku bantu etteeka ligamba kyomuntu yenna ayagala okwesimbawo ku kifo kyonna ng'ekyekyowa pulezidenti ajja kukkirizibwanga okukola consultation mu bbanga lya mwaka emabega nga obululu tebunnabaawo kituufu RCC ekyo kyenjagala mu ddakiika 2 era n'etteeka nalyo ne ligamba nti bw'obanga ogenda kukola consultation yonna ey'abantu abasuuka mu 100 olina okunotifyinga police owulidde venue wegenda okubeera olunaku police ekuwa obukuumi ate ekugaidinge so kati kino kyemulowooza nti baali bamulemesa yali tabulira police wegenda ekyokulabirako tukugambye mu owino tosobola kuteekawo eggwanga likuwulira limpuliriza mukadde wange Honorable Kyagulanyi interruptions ze yafuna mu consultative meetings ze gye yagenda mu Arua ne bamugaana okugenda ku hoteli n'ewalala police etegedde nedda twogera ku meetings police ayinza okugaana omuntu ogenda mu hoteli ekyo tekiriwo oli mu Uganda RCC sebo kyenjogerako nkimanyi tewali mu ggwanga kyenjogerako nkimanyi kati juzi wano yagenze wano mugundi n'agamba bamuganye hoteli n'asula mu moroka ye ng'ate hoteli weziri n'agamba hoteli baziganye kati n'ekyo ojja kibulira bannayuganda bakitwale nti kituufu kyenjogeddeko kirala n'ekyo kati nze kyenjogeddeko ogambye nti nga tetunnagenda ku presidential campaigns baamugaana consultations tebamugaana baamu advisinga nti tokuba lukuŋŋaana ku State Square tokuba lukuŋŋaana Nakasero tokuba lukuŋŋaana mu makati ag'akatale ye n'alemerako ng'ebifo byagala okuteekamu meetings ze bifo biri deadly kati poliisi oba oyagala ekoleki kanfune kuba amasimu katono nnyo eddakiika nga zizo tugenda mu amasimu kambafuneyo katono nkomewo gye muli omukulu agambye nti tantegedde ngambye nti obulwadde bujja kutta abantu ate nga ngambye nti tebuliyo tewaliwo wano yayogedde ku kigambo nti covid taliyo ngambye ekyo kituufu enkwata eri partisan abakwasa amateeka
gye bagakwatisizaamu Anti nga muyita yaleetera bannayuganda Muyita baalizi. okulemererwa okugabana okulemererwa okussa ekitiibwa mu nkola y'abantu kubanga ebiragiro babikwasako muntu saidi emu. Nkugambye okulonda kw'aba NRM mwakwatayo bameka noti 7586 mwakwatayo bameka mu NRM babadde bakubye Owai Owekitiibwa ogamba otya ssebo gye tuli nze onalibo namboze ne bwayogera nga ndi ku simu sifaayo naye oli ssebo nze wasobo Kenya kansala Nansana West Tobacco Municipality ndi wano ku Metropolitan Electric Kolera onalibo namboze nkola musiza nnyabo era emirimu ngiraba nabasimu basiwa ekiro kosajjo ekyamazima obulako kulayira era tukwebazayo bali kuyimirira ssebo modoleta ssebo omukulu nsubuka kojja omutuleeterekaawo ne Wakayima Musoke bajje balungamye ensonga naye kyeneewuunya ku mukulu oyo wa RCC oli musajja mukulu alina mukyala bo n'abaana ebigambo by'oyogeredde eka ne weebaka bugazi n'ogamba niyo omulimo nga gumukaluubiridde mpulira nswala kubanga bw'otandika okugamba nti Kyagulanyi Ssentamu yagaana okusula mu woteeri ezaali awo mbu simanyi oluno jozi lwe mwamusibirawo amazima twagala oyogere ng'oli musajja mukulu Kyagulanyi Ssentamu poliisi siiri yamugaana okuyingira mu woteeri olunaku lwajje nga mmaliriza lisentire yabadde gye yabadde mwamusibidde wakati ne tulinda kimu mu mukola masasi kuba babadde babitulagalayo omuntu n'omugaana okugenda gy'alaga n'omugaana n'okudda gy'ava mwawuuza eggwanga lino tukisebo RCC ng'oyogere kuyogera osiisiriza akazigo olw'omulimu gw'oliko eggwanga singa linaakyuka musatu kugenda kulagawo wasobo Kenya. Okay, as is, why do they only debate Bobi Wine including Museveni personal emotion attacking him? Akazitoke. Honorable Numbers is right to say that at times it's not good to discuss issues regarding our nation with those NRM cadres because they ought not to be biased with national matters. Why would Bobi Wine be stopped from campaigning to areas where we even expect a small population? It is because agenda kubuusa abantu. Trust me, people are charged. Let's vote Bobi Wine big numbers. Okay. Muchibi Dennis bwati wagambye Tata Caleb. Owai. Wanje. Esebo. Abakulu baramutaba mu studio. Ndio kitunzana ku channel. Ne tutagwana manga fena ngakogera ebintu nga tuli mu bwenkanya. Bannamawulire simanyi lwaki nabo mubamu engeri y'okugolobeke. Kubanga kampeni bwe zaatandika kuba bwe zaatandikira from day one mukulu Kyagulanyi yatandikirawo okuba okuŋŋaana nga simiiti. Mukimanyi bulungi. Nazikuba wonna nga abantu baziraba. Naye abamu bwe tebakubayo okuŋŋaana bebekulu bamulagako awo social media ng'akuya okuŋŋaana bebekulu takola amawulire mu Uganda yonna si mawulire yogera ku poliisi bwe yamukwata naye imwe abamawulire mulagaza amawulire akukunyigiriza Bobi Wine saidi zino ya gavumenti yo kati mukinyigiriza ekyokubiri abapoliisi babakuba ekya neggulo nga mulaba ngatuyanga munnamawulire avaayo ayogerere poliisi kubanga mwogerera abantu bonna tumulina kigambi kyateeka mwogerera bannabyabufuzi bokka bo abapoliisi baana b'abantu tebaakula tebaatwalibwa tebasomesebwa tebalina obuvunanyizibwa eri bakadde baabwe wano omupoliisi gwe baakubijinja n'afa aliyongo oba mumujjukira teriyo munnamawulire n'omu amwogerako abo bokka bebatomedde obutomeza babodaboda n'abatumani babakutulako amabuzi temwogera ukakati olowooza obwenkanya bwera bugere busaidi emu oti buliiyo so nze eggwanga lino ndaba erigenda okulisitula mu katyalaga mwe bannamawulire tweyanziza gw'olina bubeezi ensonga zo ku bannamawulire ndowooza naye byoyogedde bingi ekyayogera kituufu owaayi mulimu obutali bwenkanya. Hello kale sibo nguyugira mpola njogera nnyo okuba nti wandooza waliwo ebisaala nnyo genda maaso kati nze bweteeka ku mulamu ogwo bano abantu b'oppositioni bano bali bubirizi n'engezaabwe gwani ze bamuta mwami Emmanuel Nakifumu tuli eno tulaba oppositioni bayisa zaali zaabwe pulezidenti waabwe oyo gwe bayita Kyagulanyi nga bwe yali agenda oyita ezo bayita nga bakuba ebizindaano bakunga abantu beetegeka ennaku nga bbiri namba akati ekyo baba bakikola buli wamu ne kiba kirira kyekisi bantu kubeera bangi ate babeera bangi era COVID-19 abeera nga alina okusaasaana mu bantu tebakoledde matika bene
tukimanyi biki bijja tumusendana buzibu kwe twagala Museveni atutu kale baagala Museveni ngeri eddembe lyo liteekeddwa okuba gw'osiima gw'ogenda naye owaayi webale kuweereza esebo nzaasabye Nyanzi namba 2 ekibuye mpaka wa mukono nkulamusiza nnyo Betty Nambooze bakireke nange sebo webale kulungamya nsonga webale kulumiriza bannayuganda kubanga byoyogera ebituluma era bitwagala tayinza kweŋŋamba mukulu bwama nti COVID-19 mu ggwanga mwali obutale bw'omubuulo n'obuta ate komera kwonna mukyala Nambooze gajjudde okuva kampeyini zatandika bayoola bapakira era n'omwogezi w'amakomera yabeeraga nti newatusenerezera wali abakwatibwa akati bano bannaku bagenda ani abalonda olwokulaba nti balina COVID bano okusembayo mu bufunzi obw'ekitabo RDC era byonna wanje mu Uganda empya omubeeri bwamukita muleme kutwetabamu kubanga gavumenti yamu hajiri bagalira Uganda empya mukama bakuuma kale kweyanziza maama Mukono oyinza okuwa ku magezi abantu be bakuŋŋaanya mu nkuŋŋaana zammwe nga tebeesabise batandika okwesabika nyombi naye tomanyi Mukono kyentaddemu esebo Sheikh Mugenyi ndi muntero wano sogera ddala kutegeeza bannayuganda nze lwama nasomera kingi wali mugenda kusomera bagita ku bugembe mahadi naye ewali okubaawo ng'ogenda ku Gwen Miras walingayo bimira naye twabiyitangako bwe tugenda emasese nga bitusekerera birowooza nti abagenda setuliffe naye nga ate byo ebiri waggulu birowooza nti abantu batambula bali akusawuddawo kati temunenyanga abantu buli muntu alina engeri gy'alaba endaba mu gy'alamu ebintu naye ate olumu oyinza okuba nga kulowooza woolabira ekituufu tutegeeza baganda baffe bonna ne bannayuganda gwe mundowooza yeeyo omuntu nti muntu kyali kulekulebwa pulezidenti ng'oggyeku katumba gwe mwaleetadde n'embaliti atalina busobozi bugenda kusula mu woteeri nga mwali Kyagulanyi essaawa 8 ogw'ekiro 7 ne 7 kandidate mulamba pulezidenti mu sipiikiigi yabadde ayogera ndowooza bagenda ku implementing ng'abuuza byabakama biki byakola era olaba olwavuddeyo naisi kiwandiiko namutayita ng'ayita Bobi Wine ne Fuwa bwamaliriza nategeeza poliisi kati poliisi kiki kimukola ng'alinga agamba nti mwongereemu kutegeeza bannayuganda nti anaatera okukutakoza nvulunga bino byonna byonna gavumenti ya Museveni gyebikole naye byebimakinga history mu history we tuba tusomesa abaana tugamba nti okugoba Napoleon it was not a single factor but it was a combination of many factors okugwa kw'emyali mu kugenda kuba nga combination ya factors zisibirivu nnyo ezibo gyabonyesa bannayuganda n'abantu okutuuka okwesimbawo ng'owunzika Sheikh njagala kuwunzika nga mpira bannayuganda omulanga kiwosiŋŋaana ekimyufu kyonna nga kyefaananyiza muleera tekigenda okuwonya ezibu eggwetoolodde ntuuka eryasooka weyanziza sigenda kufuna kadde kakwata amasimu malala ngenda kwewolayo eddakiika 4 mu puroguramu eddako RCC eddakiika 4 ne Nambooze eddakiika 4 tuwunzike webale nnyo okusookera ddala abalowooza nti covid taliiyo njagala babulira nti bw'ogenda mu covid bw'ogenda Mulago tojja kusanga abantu baliko oxygen Mulago eri bulungi nnyo teriyo bantu tewali bulwadde era bannayuganda tetunnafiisako bantu tewali ali kufa era okuba enkuŋŋaana kirungi nnyo tuyita abantu neweebeera miliyoni kisoke newe batambala masiki tewali buzibu era bakandidate mbasaasidde mmwe abayita abantu 2 bokka President Museveni toli serious osaana kuyita miliyoni z'abantu nkuŋŋaano kubira ddala enkuŋŋaana z'abantu bangi obulwadde tebuliiyo ekyo kijja kusanyusa nnyo bannaffe abavuganya gavumenti lwansonga kye baagala okuwulira era kansuubire bakiwulidde naye lujja kukeera enkya ofiiseeko omuntu okuva mu famire yo ng'afudde covid
ndowooza ogenda okukkiriza nti kituufu obulwadde buno gye buli era Amerika babadde ku katemba abantu bafudde teri wadde ne mu UK eyafuddeko COVID-19 ensi yonna eri mu katemba si Uganda yokka ensi yonna eri mu katemba tuli bulungi nnyo era omukulembeze gwe twetaaga mu Uganda saawa zino yoyo atafiirayo ddala oba akuwa sente nti genda weekalakase n'ofuna accident n'ofa yajja kuba musanyufu nnyo kimuwa essanyu kimuwa really hope nti agenda kufuna Uganda empya nga ku bantu emiliyoni 4.5 miliyoni 2.5 bo bafudde ng'asigazaako miliyoni ndooza 10 zagenda okufuga ekyo kisanyusa nnyo bannayuganda abavuganya gavumenti naye njagala kuwumbawumba nga ntegeeza bannayuganda abafaayo ku bulamu bwabwe nti obulwadde kituufu gye buli era mwebale nnyo okuobservinga SOPs mwebale nnyo bambi okwambala zimasiki nange ndi mu studio njambadde saagalirako ddala munnayuganda yenna afa obulwadde buno kimpisa bubi nnyo bahonorable baffe nga Namboze honorable Namboze ono wadde ali mu opposition mukyala mutegeevu era tukyamwetaaga era tumusabire aleke kufuna bulwadde buno tumusabire honorable Kyagulanyi aleke mutambuza nnyo kubanga mu process yayinza n'okufunamu obulwadde bwabanga abadde lake nga tabufunye kyamaanyi obulwadde gye buli amateeka tugalina tulina Public Health Act amateeka gennyini honorable Namboze gagamba nti substantive law agakolebwa parliament gegawa ba ministers obuyinza okukola rules olidde so kakati wabanga minister filmiza rules and regulations tosobola agamba nti ezo tetuziwagira kubanga tulina parliamentary act tulina procedure y'amateeka tulina constitution ya Uganda tulina parliamentary acts tulina ordinances kugundi ku ma districts tulina zi bylaws ku sub counties kati gwe tosobola kungamba nti eno yo bylaw sub county yamwe yagikoze kakati ffe tutunulidde kiri of course constitution is supreme naye supremacy of constitution amateeka era articles ezimu constitution zezikugamba nti olina okugoberera amateeka gaki ga Uganda amateeka ga Uganda si constitution yokka so n'olw'ebigambo ebyo nga RCC owa Kawempe division tugenda kugezaako ne tiimu yange eya security committee okulaba nti tukkiriza nkuŋŋaana mu Kawempe division candidate anayagala okuba nkuŋŋaana mu Kawempe division tukusaba Kawempe tojja abantu baffe tukyabeetaaga naye woba oyagala kuyita meetings abantu 2 tujja kuwerokaminga nnyo tujja kuwa n'obukuumi obumala rallies mu Kawempe sizaagalamu muleke abaana baffe muli baleetera ebizibu oba afudde tofaayo gw'onyumirwa n'ogenda eri n'okaaba n'okomaawo olaba bannayuganda banjagala bafudde oseka otya ng'omuntu afudde n'ogamba omuwagizi waafudde ogenda mukomyawo it's very bad kweyanziza RCC honorable Namboze webale nnyo omutulwala RCC w'e Kawempe mbwa bitaddemu entondo si ntondo gemazima naye tulabye nnyo ensi yaffe n'amakula okuba nti kati eri mikono gy'abasajja abasooka okusaawa ekintu kimu kye bayita amazima bwe nali omuto nga bagamba mbu omupoliisi talimba era nga fuba tugamba nti owa poliisi wakuwaako obujulizi mu kooti bakusiba busibi kubanga omupoliisi takola ki talimba naye otunuulira omupoliisi ayogerera poliisi mukulu enanga natandise n'okulowooza nti buli we naamulabanga ku mawulire njijeko abaana bange baleme kuyiga kumuyigirako kulimba kubanga ayogera ebintu ebyobulimba musajja wattu ate naye omusaasira ndooza bye bamutuma ffe tuwadde buli kisoboka tukoze cooperation twagala nnyo abantu baffe lubwama nga sinagenda ku biri pasono kunze nga Betty Namboze bala sisi bano balaba
buli omuntu amuwa miliyoni 35 mu ngeri ey'enjawulo ateekeko mu nsawo alwanyise covid. Ne bagamba muleeteyo n'obuwumbi 8 buli munnayuganda tumugulire masiki. Buli munnayuganda aweza emyaka 6 n'ogenda waggulu tumugulire ki masiki. President yagamba n'ogamba nti mumpe weeks 2 zituuke. Bannayuganda be bamanyi. Nze Mukono ganze Betty Namboze nakagula kati masiki eziwera 4 eri abantu bange. Twatandikawo project yaffe nti obulamu bwe bugagga abantu baleme kutunula walala wonna naye obulamu bwe bugagga. Saakoma nekwekyo nengula ebidomolera ebinene tukola tanksi netugenda nga tuteeka mu butale wa abantu bebakuŋŋaanira ennaku zino ku makanisa lwakuba okulonda we kwayingiriramu ng'ate sikyasobola nnyo kubeera nga netaba mu kugaba ebintu bino naye nga tugezaako kutuukiriza bya bulamu. Abantu bonna abamanyi nga yali abaddeko omulale zange ekigambo kyensooka okwogera njagala obeere mujulizi wange moderator kubanga mirundi 2 nkulabyeyoko kyensooka okwogera era nekyeŋŋamba banange bonna bwe tunoonya akalulu tubuulira abantu ku bulwadde bwa covid na kiki kye tulina okukola okubwewala. In fact abantu tebannababuulira na kubabuulira teri muntu agenda kukkirizibwa kuba kalulu nga talina masiki. Ogenda ku polling station otekugenda ng'oyambadde ki masiki. Era ekyo nakyo nkibuulira abantu bange nimbagamba saagala mwambale masiki just kuba kibayamba okunnonda. Ekyo si kikulu. Mbasaba nti asikka obulamu tassa mukono masiki tuzambale ka distance tukaweewo ebinyumu bya tusobola okwewala tubyewale. Kati osanga abantu bali batugambye nga bw'ofiirwa omuntu ogenda wala sisi RDC aga nkukkiriza abantu 10 twali tuziika Ssekibobo ne bagamba tubawadde abantu 30 bali banteekako nti Namboze obeeko ne ngamba banange nkiraba kikulu nze okubeerayo kubanga nkiikira bannamukono n'ekifo kyange ekyo mukiweemu wa family. Abantu kakati olwaleero bw'obabuuza bano nti mukuziika mukyakontrolinga abantu nti ne tutuuka n'okuziika omuntu waffe omukulu ennyo ne batuwa n'omufu ne tutuula ne tumusabira abantu bonna ne baggwayo enkya munnamagye omukulu ennyo nalweyiso si kuba wamagye kyokka naye abeera mu State House naga nti Muzaata yafudde covid. Kati obabuuza ddala bwe kiba nga Muzaata yafudde covid mwali luddawa okuleka abantu abo bonna ne bakuŋŋaana n'omulambo nga mubaddiza siba omusaba onyambe kanyanguye nnyo ku kino kanyanguye nnyo ku kino eddakiika emu yokka gavumenti emanyi Mwami Museveni asaana amanyi bw'oyoya embuzi yo n'oyoya ekibumba ky'embuzi yo y'embuzi ogitta tosobola kuddira mbuzi yo n'ogiryamu kibumba ate ne ku ttale neesigalayo nga eri omuddo. Twagala tumanyi twagala kuwona lumbe oba tetwagala. Bw'ogamba owa boda nti ababoda bambi mukomewo bannasayansi baŋŋambye nti kati omuntu we bamuweeka ku boda ali safe mufune n'ebitabo muwandiikemu be batwala bano amaanyi ge bakuteekamu nga bakuba Kyagulanyi emiggo. Wali olabyeko ayimiriza owa boda omugamba wakatwala bameka akadde tekasosa kusukkawo wano. N'olwekyo ssebo nze kyembadde njagala ogamba bannayuganda ffe nga opposition twali tuwadde n'ekirowoozo nti tusobola kulonda ng'ensi abantu baffe balamu nga tugamba n'ogamba toba kulonda kwe kunaatabula kuveewo kankuweyo ekyokulabirako kimu kyemmalira nakyo. Bapulezidenti beesimbyewo 11 abo bapulezidenti 11 buli omu muwe beejenti 2 ku polling station. Nze neesimbyeko abantu abalala 8 abantu 8 buli omu muwe abantu 2 ku polling station beejenti. Owabakyala nabo beesimbyewo 8 kati polling station zo zokka zigenda kubaako abantu. Njagala kwebazaako obadde muwuliriza mulungi najja osinziira tuusa olunaku olw'omukaaga olujja tujja kwogera ku nsonga endala. Mubeere bulungi.